Sededa nga tukyagenda maaso akayimba ko bakayita Tupaate remix emboozi yonna etambula ku social media yonna Facebook, Twitter, Instagram yonna bagamba nti munnaffe ow'essenyange Eddy Musuuza akayimba kano yakoonoonye n'akazane mu kiti. Buli omu ayogera kayimba kano kitegeeza akayimba yakawulidde. Eyo no credit ya Pia Pounds. Eddy Kenzo bw'atera okuba ate nga abala endongo ye mpola mpola. Bangi gye basobodde okuba ate nga boogera kayimba kano Tupaate. Akategano kayimba kano bakayita Tupaate kabadde kazze kasobodde okuba ate kakuba era nga waliwo origin yasookera ddala. Tupaate badde etambula eri origin yasooka nagiraba yakwata ku iTunes nekulemberako ndabyeko kebeddeko ku page ez'enjawulo ezitambuza music enkebeddeko ku bannaffe babayita Howe Bees ndabyeko nga balutadde mu namba mu nyimba 10 ezisinze mu Uganda mu mwezi guno lwakakwata ekisooka ndabyeko wali ku mp3jaja.com nga Oluyimba luno Tupaate remix Eddy Kenzo ne Pia Pounds luli mutwalo gumu 13 nenga luli olukadde luli mitwalo nga mitwalo 213. Buli omu ayogedde kayimba kano aka Pia Pounds bangi ne beebuuza Pia Pounds kiki yabadde abala Eddy Kenzo okuba ate nga akuba naye akayimba kati nembeera nga bwetambula Eddy Musuuza babadde baagala kukwasaganyizako mwana ono Pia Pounds YouTube yesobola okuba ate nga bagipostinga oba social media zonna akadde kano following ya Pia Pounds yesobodde okuba ate nga yeeyongera gwayogera nti oluyimba lubi ekisooka obeera oluwuliriza bw'oba toluwuliriza ku radio osobola okuba ate nga oludownloadinze ezo sente zigenda wa Pia Pounds gw'ogamba nti oluyimba lubi remix ntinfu kati embeera nga wetwogera akadde kano wekoledde eggulire lino views ku YouTube ya Pia Pounds YouTube yebadde mutwalo gumu 9 oluyimba luno baluterayo lunaku olwokutaano kati wetwogera eri mitwalo 214 bebasobodde okuba ate basubscribe bafunyeeko abapya okuva teekayo ku luyimba luno luli ku YouTube ya Pia Pounds era nga abantu emitwalo 2 n'abagwamu basobodde okuba nga bebakalulaba mu nnaku zino okuva ku lwokutaano paka ku Monday bebadde bakalaba oluyimba olwo. Bangi bagambye nti Eddy Kenzo oluyimba luno yabadde teyeetegese bw'oba oluwuliriza bulungi nnyo Eddy Kenzo nga bw'omumanyi ebya video yabadde nnungi nnyo naye audio oba Eddy yabadde teyeetegese bangi ne bagamba nti Eddy ebyo byonna byakola musajja wa mukisa bangi bamuvumirayo n'asobola okuba ate nga awaadi agireeta wetwogerera Eddy Musuuza ekiro ky'olunaku olwali asobodde okuba ate nga afunye awaadi evudde bagiyita ebadde Afrobeat ya Afrobeat bannaffe bagimuweereza era asobodde okuba ate nga agitulazeeko wali awaadi nga bwesobodde okuba ate nga evudde mu Caribbean nga boogera ku basajja basobodde okuba ate nga bakubye ennyo endongo mu Africa. Eddy Musuuza y'omu ku abo abasobodde okuba ate nga bafunye wulira Musuuza wano ng'agyogerako nga bannaffe awaadi nga bwe zitambudde okuva mu Caribbean mu abavuuma ennyimba ze. And the next category is Best Afrobeats Act. Nominees for the Best Afrobeats Act are Kwame Eugene, Jidena, BM, Eddy Kenzo. And the winner is Eddy Kenzo. Hello everyone, this is Eddy Kenzo from Uganda in East Africa, and I'm here to thank all the fans. Thank you so much for voting, and I'm here to give a very big shout out to Caribbean Afro Music Awards. Thank you so much for everything you're doing to lift Afro music worldwide. We do appreciate Africa and Caribbean Connect. That means a lot, and we thank you so much. A big shout out to all of you people. Thank you so much for uniting everyone. Haya basi Eddy Musuuza yafunye award eva mu Caribbean Afro Music Awards era nga badde avuganya abasajja ab'amaanyi wandabyeko ku reggae bawangudde waliwo omusajja bamuyita Kabaka Pyramid waliwo abala bangi abasobodde okuba ate nga bawangudde award zino bajaguza endongo esobodde okuba ate nga evudde mu nsi ez'enjawulo nesobola okuba ate nga eyingira mu Bulaaya era nga bawa ennyimba ezisinze mu Afrobeat, mu reggae, mu dancehall, mu reggaeton, mu zuku, waliwo bayita Afro swing ne gospel esobodde okuba ate nga zisinga. Eddy Musuuza bwe mwogerera mbu ye byayimba tabitegeera omusajja ono abala bweru abala bazungu. Eddy Musuuza wano e Uganda abawagizi be batono nnyo ye yakimanya kati embeera nga bwesobodde okuba ate nga ejja bangi bagambye nti Pia Pounds akayimba kano Eddy Kenzo yakoonoonye. Eddy Kenzo era yagenze ku Facebook n'abagamba nze ebyo sibiraba
ekitegeeza nti ye alina gy'atunudde. Wano no Pia Pounds yasobola okukwata nga afuna international audience olw'embeera nti Edilisa Musuuza nga bw'omanyi nti akadde kana aba mu Uganda abasinga following ku YouTube. Eddy Kenzo akwata kyakubiri Masaka Kids Africa ne basooka Eddy Kenzo n'addako mu mbeera eno. Eddy Kenzo omuyimbi yenna munene nga kuteereddemu eddoboozi lyo akadde kano mileage mukyalo no gwe bayita Pia Pounds olw'embeera nti social media ze ziboostinze olw'embeera nti mumwogerako nti akayimba kabi buli avuma akayimba aba yakawulidde. Awo nno gwagenda ku YouTube n'olaba abeera nga ye asasulwa n'okutrendinga akadde kano kubanga akadde kano abayimbi bafuna okusombozebwa kungi nnyo. Okugenda ku TV ogenda ku radio inokubanga oyina eggulire ekiri oyina kati erisinga okutrendinga lya Pia Pounds yakoze ne Eddy Kenzo. Eddy Kenzo akayimba yayogereddemu bwogezi ekyo kitrendinga amawulire gatrendinga buli avuma akayimba yakawulidde. Ogwo nno guba mukisa gwa Eddy Kenzo na Pia Pounds. Oyinza okwebuuza eno kolabo ne Eddy Kenzo emuyambirawa. Eddy Kenzo talina kyembugattako wadde babadde baboostinga mwana muwala Pia Pounds era kyazizzaawo omukwano. Abawagizi ba Eddy Kenzo abasinga baali beeyawulamu nga bw'omanyi nti Pia Pounds yali yafuna obutakkanya ne Eddy Kenzo ne bavaamu mu nsonga za leemaawo. Kati abawagizi abasinga ne beeyawulamu. Pia Pounds abadde abawagizi batono babadde ayina. Kati bwe yafunye omukwano gwa Eddy Kenzo oba ne bakola collab eyo ne basobola okukwata nga akola remix eyo kyasobodde okukwata nga kyaboostinze ku mikwano gy'Edilisa Musuuza. Kino kigambo kya music olw'embeera nti negative energy nyingi nnyo ebyobufuzi bingi bisobodde okukwata nga biremeseza endongo ye Uganda. Naye nga ye Eddy Kenzo awaadi z'ebweru zitazikolaki azireese olw'embeera nti bad energy nene nnyo ebyobufuzi bingi nnyo bisobodde okukwata nga buli omu aba n'ensonga ze. N'agamba Eddy Kenzo yayogera bw'ati ne bw'ati ne baleeta beat ne bagamba bwe bati. Naye ng'ensonga yonna nga bwe yatambudde yabadde ya Pia Pounds ku boostinga just za accounts ze za social media. Kuba kati omuyimbi toyinza kufuna mu kivulu olina kufuna ya mu digital platforms ez'enjawulo YouTube, iTunes, Spotify zonna ezo oyinza okuba ate nga okola otya. Era Pia Pounds wuno ng'agamba ebyo byonna Katonda yabikola kadde akatuufu. Katonda for the amazing gift jampadde eno because bangi nnyo bali bayimbye n'emyaka negiwera 2 nga nothing. Alabye Katonda we bityo. We are so grateful to God, grateful to my fans abanjagala, grateful to the media of Uganda abambereddewo jangu tukwateyo kano. Aya basi ye Pia Pounds akadde kano bunoonya era nga ategeeza nti oluyimba luno Tupaate lwaleetera ddala mu kusooka ne radio ezisinga TV baagana oddukuba ne kati yeewuunya nti abantu abasinga bamunoonya olw'embeera nti hit yafuuse hit. Bangi bajoogerako nti terwanyumya Eddy Kenzo yayogereddemu bwogerezi. Kituufu Eddy Kenzo bw'obozze mu serious music. Eddy Kenzo oluyimba luno ayinza okuba yadde teyeetegese nga bagamba nti yali vibe n'ekwata era ng'agamba yamusaba atya kolabo. Sooka otubulire Eddy Kenzo yayogedde oba He actually requested, yes. Yagamba akayimba bane kalungi bakolabo. Nemugamba osaaga sisaga. It was that day when namutwalewa MC Africa because MC Africa yali ayagala nnyo okulaba Eddy Kenzo. He gives the credit to Eddy Kenzo because singa si Eddy Kenzo singa siri wano leero oba singa the story is different, but this is the story that Mukama jampadde okutambuza jani yange, and if it wasn't for Eddy Kenzo I don't think twandibadde tuli wano leero. So aya basi ndozo omulidde akayimba katambula bwe kati soko ulide bigambo mpola omukwano this beady day. Give me your heart, don't close the gate. Ze go badonoonya jubilate. I want your heart so me won't debate. Baby boy don't you delay. Jangu ngukuwe no more sweating. Jagala nkolage mamajiki. Aya basi ye Pia Pounds oyo ndowooza mutegedde ensonga zonna abadde bagamba nti Eddy Kenzo oluyimba yalogereddemu akadde akatuufu Katonda bwe gakola ebibye. Baabuuza Eddy Kenzo ayimba atya, okuyimba azina buzinyi, tamanyi kuyimba, awadi azireese, beat azireeta. Oluyimba lulukoze ebyafaayo mu Uganda kadde lwe lusinga okutrendinga. Naye nga tugezeko mu East Africa ate akasajja kano katujirya kalinga Ronaldo bakayita Diamond Platinum. Diamond Platinum olunaku lwajjo yasumuludde oluyimba baluyita Nanzanje. Oluyimba luno yalusumuludde olunaku lwa Jonga 5 mu ddakiika emu lwabadde ne views 2,000 we lwamaliddeko paka akadde kano luli mu kakadde kamu 2,200. Olowooze Tanzania kiki tusinga
ndowooza Tanzania ebyobufuzi si bingi nnyo mu ndongo yaabwe ate wano energy nene nnyo ebyobufuzi ndowooza biyingira nnyo endongo ndowooza ne ka internet Tanzania ko kalayisi naye wano baba ya mirego kati embeera nga bwetambula ka Ronaldo ke East Africa ka Diamond Platinum baba katwalaganya ensonga zonna nga bwe zitambula negattako mbuulira mma akayimba ka Tupaate wakawulidde otya sooka ombulire gwasinga okuwuliriza nze byemmanyi bitono nnyo mwabasinga okumanya endongo Tupaate Eddy Kenzo yayogeredde mu Bwogereza